mujye bale kujye mukwasanga nyambala musiza mwe bale kuberayo twadenga tugeza ko following up case yo nomulenzi ni washaba Joseph Owekijjabwe emi yasadda ku omwana Faith Kyamagero muwala omugenzi kati muwala wa Charles Ssenyonga ensonga ezo kuzijjukira bulungi nnyo. Finally asobodde okubanga gulwako emisango ebiri omuvubuka ono washaba omusango ogusooka gwa rape kubanga mu story ye kiraga nti yasooka n'asobya ku mwana ono nga tannaba ku mutima gw'omutwe omukitegeero omwana oli mutwogera ku muvubuka oli washaba eyatwalira Rebecca Kadaga speaker omutwe gwe baali nebamukwata ku paramenti okukitegeera so oluvannyuma lwa wiiki nga namba plus tuligenda wiiki sibiri nga gavumenti egeza kubanga efunza ensonga zino okugeza okubanga bagattagatta kesi eno okulaba ki ekyo gikolera misango giri ebiri egimuguddwako ng'ogusooka gwa kutta mada then ogwokubiri rep yatta omuntu mulamba at the same time esooka namurepinga nga tannaba kubanga amutta oba okitegeera so bwavi yakolebwa police of course ageza okubanga balinema n'emisango gino at the same time police yasobodde okubanga ekola confirminga DNA nga bayita mu bitongole byayo bakoze DNA okakasa ddala ddala nti omukyala Katunka ye maama w'ono omwana era finally police ekkiriza okukwata omulambo ogukwasa efamily jukira omulambo guno guli mu pieces bbiri omutwe guli byago n'ekiwuduwudu nakyo kiri byakyo kubanga bampi tebali bali kutulako baagatta bigatte so police ekkiriza okukwata omulambe gwe mwami Ssenyonga pastor Charles Ssenyonga ono w'ekijjabwe asobola okubanga baziika omugenzi ono kubanga era ne taata w'omwana Charles Ssenyonga yafa naclaiminga ona complaininga n'agamba nti mutuufu embeera nedda police ennyambe esooka empa omwana ye tusooke tumuziike kubanga esente zirabirira ezirabirira abagundi abakungubazi tezikola tezirimu oba kitegeera tezirimu so bwe gutolegule ensonga weziwezi emiridde mwebale nnyo okubanga mutugoberera katusubire polisi enesooka ekusa ensonga zino okubanga abantu bano bafuna obwenkanya oba kitegeera polisi eraganaza okubanga enoonyereza abantu b'enjawulo atubekishwa ensonga zino zikukajezeraga we gutolegule ze wasomano mwebale nnyo okubanga mutugoberera.